E Masaka era nga ofiisi za National Platform naddala zino ez'omukulu Abed Bwanika awamu ne Muhoozi Mpuga nsamba baziwadde aba NRM okuli omukulu Balamu Frank Gashumba ndowooza mubalaba mwe bali mu kweyagalira mu offices zitubadde tumanyi nga eza National Platform. Wabula bantu mwe mutuzannyiddeko bantu mwe muzannyidde ku ggwanga lyaffe ate Balamu bye mukola nammwe tebibasaana. Temulowooza nti nno omuntu w'enkwe agenda kubeera eyo gy'agenda okufuna emirembe era paka last mujjatuuka nga nabo batandise okunoonya ate bye badde balowooza nti babeetaaga nnyo. Fede twetaaga kutambula n'abantu bankwe wabula twetaaga kutambula n'abantu abali ku mulamwa. So bwe mba mbatuggyeeko abo era tubagamba congratulations kubanga tulabanga mutuwonyeza ekizibu kubanga wadde bagenda tufuukira kizibu batulemese n'okukola ekituufu kye tulina okukola olw'okubanga tuli ku bbo. Kale ffe tuwulira nga tuli basanyufu era tubagamba nti mutwale ebintu byammwe eha ngayo musazeewo offices ne muzikwasa aba NRM nga mu kaseera beteekerateekera okuwaniriza Muhoozi project ku nnaku olwokutaano ng'ennaku z'omwezi 15 ffe tetulina buzibu. Mugende maaso mukunga abantu mukole buli kimu kye mwagala okukola ne ku mukolo mbeereyo bulungi. Tewali buzibu tewali abakutte ku mukono tewali abagaanye ne nga tubagamba nti ensi ebataddeko amaaso ensi ebalaba buli kimu kye mukola mukikole nga mukimanyi nti bannayuganda babataddeko amaaso bannayuganda babalaba era bino bye mukola temukola nti mulina omuntu gwe mulumya oba gwe mumalako emirembe a mubikola nga mmwe abantu ate era biswaza mmwe ffe wetuli era tujja kusigalawo ngaate tutambulira ddala nga ewa mukulu Michael Kakembombwa ate kamwa muganda wange twemanyi bulungi era oli mukwano gwange obadde ku CBS n'otegeeza eggwanga nti olutalo oluli mu nnuuku oba lwe mulaga nti mutaddewo olutalo of which is not even there teruliwo nti teruli wakati wa Bobi Wine na Mpuuga wabula luli wakati wa Museveni n'abo abatayagala mu bafuzi amini bakulembeze ab'ensonga kuva mu Buganda. Ekisookera ddala ffe nga ffe abantu ba wansi si ffe ababalemesezza mmwe abeeyita ab'ensonga okubeera ab'ensonga wabula ebikolwa byammwe obutabeera na bwesimbu nti mukulya ssente zammwe ffe tetubeerayo era n'ezo diru gye muzikubira tetuliiyo tosobola kubeera wa nsonga ng'ebintu by'okola si bya nsonga oba kitegeera era nze nga be nabategeezezza nti tujja kubaddamu mwe bajja kubawa airplay ku stations oba institutions eza Buganda naye ffe tulina social media kuba ffe tebasobola kutukola ki kutukyaza ku media ng'ezo okiwulira Michael Kakembo temusobola kubeera nga mwagala ebitiibwa n'okweyita ab'ensonga nga bw'okigamba nga mukatonda muggulu mu bye mukola si bya nsonga. Michael Kakembo omanyi bulungi nange nkumanyi tuli ba mukwano actually oba okitegeera era senga obadde togenze ku midiya kwogera bintu bitali mu makulu nze sandibadde sikuddanamu naye Michael Kakembo jjukira ebiseera biri nga nnupu yaakajja nga tuwandiisa abavubuka ebintu bye wakola mu ntebe mu constituential entebe abantu ne banyiiga olw'okuba nti wali odidde ebifo byonna ng'obiteekamu bavubuka ba DP ng'abaana ba nnuupu obasenzezza luti jjukira akafubo ke nnalimu naawe jjukira ebigambo bye nnakugamba kubanga Michael Kakembo wali omaze ebbanga ng'ogezaako okujja mu paliyamenti naye nga every time bigaana nungamba musawo ekizibu kyemino musawo tuli ba DP wakiŋŋamba era naawe okimanyi sikuwokkonjera we naaba nkonjedde oli waddembe okunziramu naye nakubuuza ebibuuzo ne nkubuuza Michael Kakembo kiki ky'oyagala n'ongamba oyagala genda mu paliyament nze mwenyini ne nkugamba genda eka mmoja ofune kaadi ya NUP and for the first time we brought you into paliyament ekitegeeza basajja mmwe tubalinako mwina okutusasula tubalinako ebbanja it is us that made you who you are. Michael Kakembo oli mukwano gwange era omanyi bulungi actually ne ku mikolo gyange egy'embaga gweka gwe nayita era twogera naye nze kinnuma abantu mmwe betuyita baganda baffe abantu mmwe betulina gamba naffe era tubalinamu essuubi si mwemweka abeeyinamu essuubi naye ebintu bye mukola si bya nsonga tosobola kupreachinga mazzi ate nga gw'onywa wayini oba okitegeera mubeere beerufu mu bintu bye mukola
fete tubalwanyisa wabula twagala kubalageeza ensobi mweze musubira ze muze mukola mu byobufuzi byamwe bye muze muzannya fo ola longo obo kitegeera Michael Kakembo kati gwenga gwe munyini mwenjukira gwe twafirwa muganda wa fegoloba waliwo okwemulugunya okutwagenda bulungi ensonga ze twakukwasa obo kitegeera kati ebintu ebyo obutono tono gwe mumwinza okubukolanga mulabanga obutono tono naye ebyo byebibafuula obutabeera bansonga nga mwe bwe mweraba kyandibadde kituufu nnyo waliwo n'ekirala ky'ogambye mbusimanyi nti pulezidenti ensonga za Mpuga yandibadde azikwatanga ezabijibwa mwe abantu mmwe abatasobola kulaba kituufu kyabaddewo mutuweletera okuwulira obusungu n'okwogera ebintu ebitandyogeddwa Mpuga nebijirwa bonna benyigira mu bulabbayi President ng'omukulembeze bonna n'abatuuza mu meeting eyekyama meeting eyo oba meeting ezo nezivaamu resolution oba ekyokusalawo nga pate kubanga fe tuyina coas zetubirivingira tuyina ennono y'ekibiina bwe tugamba nti nno tobba oba tetubba mu kibiina kyaffe oba tetulya nguzi oba tetukola kino kati gwe tusuubira nti ogenda kukikola olw'okuba oli muganda nti fe tusirike amateeka mu nnuupu gakola across the board oba oli wabitiibwa oba oli muganda oba oli mukyoli oba oli musoga oba oli munyankole oba toyina ggwanga oba oli musiraamu oba oli muki for as long as you break any of our values mu kibiina mukatonda mugutwe tugenda kubasiriikirira si kuba nti muli ba buganda si kuba nti muli ba bitiibwa ekitiibwa kiragibwa ebyo byokola bw'okola ebintu ebitali bya kitiibwa there is no way how we going to give you that respect that you calling for ekitiibwa tebakigaba bugabi bwe bati ekitiibwa bakikolerera oba okitegeera so mulekeraawo okugenda ku medias nga mukkakkanya muga ogambye nsimanyi mbu abalwana balwana simanyi kulaba nga buganda teva mukulembeze w'ensonga kati nno kino kankikubuulire muganda wange fe omukulembeze w'ensonga twamufuna dda era yekyagulanyi ebintu byatuzannyira bya ddala era ebyo byennyini bye twagala fe tetwetaaga kubeera aba politicians ebyo oba politician bwammwe you are more than welcome okugenda ne muddayo mu DP yammwe ne muzannya ebyobufuzi byammwe ne baba balanga abakulembeza ab'ensonga aba Buganda oba okukola ekibiina ekyammwe naye nze kyenjagala mujjukire nti mwenna mukabondo kamwako era nammwe mukimanyi bulungi actually I've even sent you a message on your WhatsApp about the same issue nti tewaliwo omu yenna yenna kummwe yali asobola kudda mu bantu nga tayise mu nnuupu era ekyo mukimanyi nti eri ebbanja twali bawola kati bwe mba nga musazeewo okusasula pulezidenti waffe kumuvoola nakulya nakutulyamu nkwe ng'ate bwe mutayagala tubagambeko mugakatona muggulu kigenda kubeera kizibu nnyo gye muli okudda mu bantu okusaba akalulu okuleka mpozi nga mugamba nti mumaze mulideze mulidde muzimaze kubanga ekituufu kyakyo Museveni atufuga bubi naye ate mu kizibu kya Uganda ekisinga kubanga mwe muleetera ne Museveni okubba actually because omusajja mumulaga nti diru mugenda zikutula oyo kyagulanya tujja mumaliriza tujja mukwasaganya gwe kasita otutemera naye ezo sente z'abatemera sente zo zandibadde ziteeka eddagala malwaliro sente zo zandibadde zizimba enguudo sente zo zandibadde zizimba amasomero sente zo zandibadde zimproving a public service naye sente mumusazeewo muzeerire nga mmwe mwekka okuguba mulugube mu national unity platform tetukkiriziganya nakyo kati mwe mbadde musobola kugondera ebyo fe byetukkirizaamu values ezitugatta nga abantu ba national unity platform baganda baffe muli baddembe okuddayo gye mwava oba mukole ekibiina ekyammwe naye mulekeraawo okugenda nga muyisa pulezidenti waffe mu kamwa kubanga fe you are completely nothing to us fe kyagulanyi gwe tulaba mwe ne bwe munayogera oluzungu olukoma wa ne bwe banaabakyaza ne buli every station you are not doing any impact actually you are not changing anyone's mind kubanga fe twetegerera ate n'ekituufu kiri nti tuli bagezi n'okubasinga kati gwe Michael Kakemba at least omanyi nange nkumanyi tuli bamukwano naye olw'okuba nti ogenze ku TV n'otandika okwogera ebintu ebitategerekeka y'ensonga lwaki nkozeka vidiyo kano nkuddemu nga bwe nabasuubiza nti fe tujja kukozesa wano social media tubaddemu kama Katonda abankuumire.
bajukizemu ensonge yaliwo biri abiri biri abiri mwe biri gokereko kubanga nasirika ng'omuntu wa bulijjo sebo omusumba mukumi biri mugu mwabiri mugu mubanfuula prime minister nasanga nga bagaba dama batyago okumala emyaka abiri mukama wo Museveni yewagula kuba na Uganda yefuula kyetwala edi abana oyo mukama wo nawe kenyini ya nabanja mwewagula mwefira mune mwefula abanene mwefula abagaga ne mwefula bekitalo so mwali bwavu nabanja kino tuchogera nga sikubarangira osoka nga no tunuliro bufana nyingojja wade mutugamba mbu ebyasoka bibe ebyasoka nedda tebijja kubera byasoka mu bana Uganda kubanga wano mwajja temwajja na kapito yenna mwajja muzunga angalonsa katwe twa tusonze sente tuziteka mu kiboksi ntugagendo zikole mu kino kubakenja ulo tulekerekeza fe nabanja nono munno owakalulaiti ono mukyala mbu tagambo akoyani oyo speaker ingeri je basomye mu jasasanya sente si ya kintu kizadde speaker wa parliament anita omonge ensasanya jasasanya mu sente ya kintu ya kifiriza atenonge no mukama wamwe abasuuta abawana nti okubba ne muzimba zi hotel kintu kirungi nnyo obane muzimba ebyo muzimbi amalwaliro gamweyo ne musoroza abana Uganda teri mu na Uganda agenda sura mu hotel yo ya bwerere teri mu na Uganda agenda kolera mu hotel yo teri mu na Uganda agenda kufuna dagala mu clinic bo muzimbi ku bwerere era musigala mutusoroza okwewagula ne mukifuulira ddala omulimu ogw'okutubba atende mwekangabiriza wano ono omubbi wa nupu gwe ono yani ono Mpuga gwe mwakwasa omusimbe aw'obutwa kyagulanyi saawa zino ne yeekangabiriza nti bamuyise omubbi so nga Muganda bampita batyo omubbi nga ndi Muganda nga ndi mwana wa Kabaka nga simanyi Kabaka mmanyi nnyo Mpuga ndi wa kitiibwe Masaka simanyi nasoma nnyo ndi profesa tebitukwatako profesa nga tewajja na kapito wano tuina bw'otulaga oba profesa bo ndi mugaga ndi munene nyine motoka ez'ebbeeyi nga wajja otambuza bigere nitangira tuina ky'otugamba muddemu amagezi mutujjeko akamanyiro n'okumanyira bannayuganda n'okutusinikira amannyo nga tubagambyeko ebyamagezi ne mututiisatiisa okutusiba ne mumalira abantu mu makomera so nga ffe ababagamba ffe babakama bammwe muve ku buno bwe mugenda mu isaaka enfufu ye mukyalo ne mubakanga kanga ow'ekitiibwa nabbanja ayingiddewo ow'ekitiibwa Museveni ayingiddewo bo bennyini be b'ekitiibwa bakuba tebamanyi naye ffe abamanyi obuyinza bwaffe twogeranga bwe tusobola mpaka bwe munaatunona nze byo tebinkanga oli munaku taata wange asonze sente kuva dda gavumenti yamwe ebaddewo emyaka 40 wontunuulira emyaka gyennyina nkyali muto ne kaakati nange ndi mu kubasondera oba tolina byongamba yeyo embeera bwetyo bweri e Masaka abakulu bano bagambye kabaweeyo offices zaabwe ate aba Muhoozi project basobole okubanga bazikozesa tubalaba basajjammwe nebyemukola tubiraba naera temujja kukomekkereza nga mwabejjusizza munayuganda tagenda kwejjusa wabula gwe Mpuuga ne munno mwabagenda okwejjusa tubalaba.